Kristo era ng'olina ekkanisa. Wano Soul Television weeweereddeyo obudde obutali bwa kusasulira eri abasumba bonna. N'olwekyo omusumba yenna ng'okubiddwa essimu ekuyita obanga baakukutuukirirawo mu ofiisi yo, kkiriza obuulire enjiri ku bwereere wano ku Soul Television mu program The Pastor's Hour. Balamusiza mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Njagala okwebaza gwenna Katonda omulamu TV. Njagala okwebaza kubanga otaddeko. Nebaza Mukama nate yazeemu tusisinkanye. Njagala okwebaza kubanga olwaleero tweyongera okuyiga n'okumanya n'okutegeera amazima agali mu kigambo kya Katonda, kuba tumanyi nti ebintu byonna byatondebwa kigambo. Kati buli lwotegeera ekigambo waliwo ebitondebwa, waliwo byotonda mu bulamu bwo. Katonda alina byayongera okukola mu bulamu bwo. Olunaku olwaleero tugenda kulaba kiki kye bayita obedience. Oyinza okuba nga weebuuza, what is obedience? Obedience is a powerful force for our upgrade and personal transformation. Obedience is a powerful force for our upgrade and personal transformation. Okugonda kye kireetera obulamu bwaffe okukyuka. Okugonda kye kikyusa obulamu bwa buli muntu, bwa buli ssekinoomu. Omuntu buli lw'ogonda oba buli lw'obeera omuwulize, obulamu bwo tebusigala kye kimu. Kuba bwe tusoma Bayibuli, okuva weetandikira Katonda atugamba ekintu kimu: bwe munaŋŋonderanga munaabeeranga n'obulamu, munaabeeranga n'emirembe, munaasanyukanga, munaabanga bulungi. Kubanga okugonda kye kikyusa buli kintu mu bulamu bw'omuntu. Buli kye weetaaga kyonna kibeera mu kugonda. Toyinza kutuuka ku level endala okuggyako ng'oyise mu kugonda. Okugonda nsonga nkulu nnyo mu bulamu bw'omuntu. Kati okugonda kitegeeza nti oba okubeera omuwulize, oteekwa okubeera omuwulize eri Katonda, oteekwa okubeera omuwulize eri omuzaddewo, oteekwa okubeera omuwulize eri omusumbawo, oteekwa okubeera omuwulize eri omusomesaawo, oteekwa okubeera omuwulize eri boosiwo. Ebintu ebyo oba abantu abo nga bwe mbakumenyedde, buli lw'onoobagonderanga obulamu bwo tebugenda kusigala kye kimu. Kyenva ntandise nga nkagamba nti okugonda nsonga nkulu. Wonoobeeranga wonna, buli muntu yenna buli w'obeera oteekwa okumanya nti waggulu waliyo Katonda eyatonda ebintu byonna era ayinza ebintu byonna, asobola byonna, atalemererwa. Naye ng'ennoneye ng'onoobeera ne relationship ne Katonda, oteekwa kuba nga oli muwulize. N'omuzadde awaka oteekwa okuba nga oli muwulize. Naddala ng'abaana ffe nga tukyasoma, kati bazadde baffe oluusi yasookanga kuweera school fees, oyo omwana asinga okumugondera, oyo omwana omuwulize, omutima gw'omuzadde we gusinga okukubira. Kati naffe buli lwe tugondera Katonda, kwegamba heartbeat ya Mukama ebeera ku muntu oyo amugondera. So kati buli lw'ogonda obulamu bwo tebusigala kye kimu. Okugonda kikyusa obulamu bwo n'ogenda ku level ndala. Bayibuli etugamba nti Daniel yali muwulize nnyo, Yusufu yali muwulize nnyo mu maaso ga boosi we. Oteekwa okubeera muwulize mu maaso g'abazadde, oba bakulaba oba tebakulaba. Oteekwa kuba muwulize mu maaso g'abasomesa oba oli ku ssomero ng'osoma. Then buli lw'onoowuliriza omusomesa kitegeeza nti ogenda kuyiga, ogenda kufuna okumanya, ate okumanya okwo kwe kujja okukyusa obulamu bwo. Bw'oba ng'oli ku mulimu ng'olina boosi wo bakukozesa, nsubya era ne bw'oba nga weekozesa, era waggulu wateekwa okuba nga olinayo boosi wo omulala. So ne ku lwekyo abo abantu bonna, omusumba, omusomesa, omuzadde, boosi wo, waggulu waffe ffenna tulina boosi asinga ababoosi nga ye Katonda, nga naye era yeetaaga tumugondere.
So obedience is the fruit of decisions. Obedience is the fruit of your decisions. Obedience is a lesson that everyone has to learn. Obedience oba obuwulize lesson buli muntu yenna gy'oteekwa okuyiga. Obugonvu oba obuwulize bayiga buyige. Ennaku zino mpulirayo nga abantu bagamba nti emitima gyakakanyala. Weewaawo enjogera y'abansi abatanaba kulokoka, naye njagala kugamba gwe omwana wa Katonda. Gwe togendera ku njogere nti emitima gyakakanyala. Ejjaffe giteekwa okuba nga gigonda. Tuteekwa okuba nga tuli bawulize. Kubanga buli lw'onooyiga, buli level yonna gy'oteekwa okutuukako, oteekwa okuyiga, oteekwa okubeera muwulize eri abo abakusingako, eri basuperiors bo. Oteekwa okuba nga oli muwulize, okubaako level endala gy'otuukako. Tulabye nti obuwulize oba okugonda kibala kyakusalawooko. Oyinza okukwata okusalawo leero gw'abadde nga olina enneeyisa gye weeyisaamu etali nnungi. Oyinza okuba nga obadde togondera kigambo kya Katonda, nga togondera abazadde, nga togondera abasomesa, naye olwaleero nkusaba ekintu kimu, salawo. Salawo okole decision ove mu bujeemu wabula obeere omuwulize. Awo n'olaba omukisa gwa Katonda. Kubagamba nti bwe munaagondanga munaalyanga ebirungi eby'ensi. Omuntu buli obeera omuwulize ofuna ebirungi, ofuna favor, ofuna connections. So obedience is the fruit of your decisions. Osobola okugamba nti olwaleero nze nsazeewo nkyuse. Naddala mu biseera bino eby'okujja kwa Mukama waffe Yesu Kristo, abantu emitima gyongedde okukakanyala. Abantu tebakyawuliriza, abantu tebakyali bagonvu, abaana tebagondera bazadde, n'endiga zennyini tezikyagondera basumba, ne Katonda yennyini tetukyamugondera, tetukyagondera kigambo kye. Ate jjukira tuli mu nnaku ez'oluvannyuma ez'okujja kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Naye kino ekigambo kigenda kuteekateeka nti Yesu Kristo wagenda okugira nga omaze okukyuka, ng'oyiza obuwulize, ng'oyiza okugonda. Obedience is an act of spiritual discipline. Obedience is an act of spiritual discipline. Omuntu yenna bw'oba nga oli mulokole, oteekwa okubeera n'empisa ey'obuwulize. Oteekwa okuba nga oli muwulize, ng'akabone akalaga nti ogondera ekigambo kya Katonda, ogondera Katonda. Katonda tomugondera nga togondedde ekigambo kye, kubanga ekigambo kye kye kituteekamu discipline. Ekigambo kya Katonda kye kituyigiriza empisa n'ennonozi. So n'olwekyo oteekwa okuba omuwulize ng'akabonero ak'obwetwaze oba akabonero ak'empisa mu nsi ey'omwoyo. Kubanga buli bw'obeera omuwulize oba obedience, it builds a person's character. Obuwulize buzimba oba okubeera omwetwaze kizimba ennonozo, kizimba empisa zo, kizimba eneeyisaayo buli lw'obeera omuwulize. Obedience keeps the society united. Obedience keeps the society united. Buli lwe tubeera abawulize, buli lwe tubeera nga tugondera Katonda, nga tugondera bakama baffe, nga tugondera abazadde baffe, nga tugondera abasomesa baffe, nga tugondera ababoosi baffe, kijja tuleeta nga tuli bumu. In fact, enjawukana oluusi ziva ku butali buwulize, obutabeera bawulize, kye kituleetera enjawukana ebiseera ebisinga. Kubanga nzikiriza ku bantu ababiri bwe mubeera nga mulina kye mukkaanyako, nzikiriza nti ku babiri waliwo omuntu omu ateekwa okuba nga ali ku kituufu oba ali ku mazima. Kaakati
ekyo kyembanga muliko banga kyemu planning muteekwa okubanga omwe ateekwa okugondera munne okusobola okutuuka ku purpose gye mubadde mu planninga oba ku kigendererwa kyammwe. Naye bwe watabairawo obuwulizi, we wava enjawukana, we wava obutakkaanya, we wava entalo n'okulwana n'ebirala. Naye buli lwe tubeera abawulizi kituleetera okubeera obumu, kituwa empisa, kituwa discipline. N'olwekyo tugenda kusoma mu kitabo kya Joshua essuula esooka. Tuwulire wano Katonda nga agamba abaana b'Isirayiri bali mu ddungu nga bagenda mu nsi ensuubize. Katonda n'ayogera nabo n'abagamba bw'ati: Do not let this book of the law depart from your mouth. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Katonda agamba Abaisirayiri ne Joshua nga bali mu ddungu nti mugonderanga ebigambo bino, nti era kino ekitabo ky'ebiragiro kibabeeranga ku maaso emisana n'ekiro. Ate bwe tunaabigondera nti awo obulamu bwaffe bwonna bujja kubeera mu nkulaakulana. So buli lw'ogonda ofuna enkulaakulana, buli lw'ogenda ogenda buli lw'ogonda ogenda ku level ndala, tosigala kyo nga bw'obadde. N'olwekyo tugenda kulaba emigaso egiri mu kugonda. Mbadde nkyakunnyonnyola obedience kyeki. Kati omugaso ogusooka oba the benefits of obedience. Number 1, obedience to God proves our love. Obedience to God proves our love. Buli we tubeera abawulizi eri Katonda kiraga okwagala kwaffe eri Katonda. Katonda agamba bw'ati, agamba nti ndabye omusajja alina omutima ng'ogwange. Ayogera ku Dawudi. Dawudi yali muwulize nnyo. Dawudi yagonderanga nnyo ekigambo kya Katonda. Dawudi yanoonyanga amaaso ga Mukama. Ne bwe yakolanga ensobi yamanyanga nti akoze ensobi, n'akomawo mangu ne yeenenya mu maaso ga Mukama. Ki ekyamukozesanga ekyo? Kwali kwagala. So buli lw'obeera ng'oli muwulize kiraga okwagala kwo eri Katonda. Katusome mu Yokaana essuula ey'okutaano. Yokaana ekisooka essuula ey'okutaano n'olunyiriri, tuve ku lwokubiri tutuuke ku lunyiriri olwokusatu. Yokaana ekisooka essuula ey'okutaano olunyiriri olwokubiri okutuuka ku lunyiriri olwokusatu. Bayibuli egamba bweti: This is how we know that we love the children of God, by loving God and carrying out his commands. Nti kino kye kikakasa engeri gye twagalamu abaana ba Katonda ne Katonda. This is the love of God, to obey his commands. So buli lw'ogondera ebigambo bya Katonda kiraga nti ne Katonda omwagala. So Bible kyevudde tugamba nti obedience to God proves our love. Omugaso ogwokubiri, obedience to God demonstrates our faith. Okugonda oba obuwulize eri Katonda kiraga okukkiriza kwe tuyina mu Katonda. Okugonda kiraga obuwulize, okugonda kiraga okukkiriza kwe tuyina eri Katonda. Buli lw'obeera ng'oli muwulize oba okakasiza Katonda nti ddala nzikiririza mu ggwe, neesiga ggwe, ggwe wekoomu, gwasukkulumya ebirala byonna. Ekyokusatu, obedience is an act of worship.
obedience is an act of worship. Tukisanga mu Barumi essula ey'12 okuva ku lunyiriri olusooka. Tulaba wano nga watulaga okusinza Katonda kyeki. Katusomeyo Bible egamba bwiti, Romans chapter 12 verse number 1. Therefore I urge you, brothers, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifices, holy, pleasing to God. This is your spiritual act of worship. So buli lwobeera omuwulize eri Katonda, omubiri gwo oguwayo eri Katonda nga saddaaka ennamu era esiimibwa. Ekyo kitulaga nti ddala osinziza Katonda. Okwo nako kusinza buli lw'oddira obulamu bwo bwonna n'obuwa Katonda. Kiraga nti omugondedde, nga kiraga era nti omusinziza okuyita mu kugonda, nga ogondedde ekigambo kye ng'okyusiza obulamu bwo. Tukyagenda mu maaso. God rewards obedience. Katonda awa empeera eri abo abawulize. Tukisanga mu Luka essula ey'Okumi n'olunyiriri olwa28. Obuwulize bwonna bubaako n'empeera. Olwaleero nziza okusoomooza tuddeyo ku nnono y'obuwulize, naddala mu kiseera kino eky'okujja kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Abantu abasinga ng'emitima gikalubye ng'enjogera y'ennaku zino. Abantu bayiyize enjogera mbu emitima gyakaluba, naye bw'obanga oli mwana wa Katonda ng'ogenda mu ggulu, oteekwa okuva mu mbala eyo oba mu njogera eyo egamba nti emitima gyakaluba. Ejjaffe giteekwa okuba nga miwulize, tuteekwa okuba nga tugondera Katonda. Kyava agamba nti ndibajjamu emitima egy'amayinja mbateekemu omutima ogw'ennyama gulimu omwoyo wange. So buli lw'obeera ng'olina omwoyo wa Katonda oteekwa okuba nga oli muwulize, oteekwa okuba nga ogondera ekigambo kya Katonda. Amen. Tusoma Luka essula ey'Ekumi n'olunyiriri olwa28. Wagamba watya? He replied, blessed. Yesu addamu abagamba bw'ati. Bw'osoma Luka essula ey'Ekumi n'olunyiriri olwa28. He replied, blessed are those who hear the word of God and obey it. Nti bamukisa abawulira ekigambo kya Katonda ate ne bakigondera. Oyinza okukiwulira naye ate nga tokigondedde. Abasinga bakiwulira, n'abantu abasinga enjiri bagiwulidde, naye ate okugonda nti bakiteeke mu bikolwa kikyalemye. Ate Katonda ye okugonda okutuufu y'oyo omuntu awulidde ate n'ateeka mu kikolwa. So before nga tonaba kuteeka mu kikolwa osooka kuwulira kiki ekikugambiddwa okukola, kiragiro kye ekize gy'oli. Then buli lw'okiwulira n'okigondera, then awoteeka mu bikolwa. Then Bible egambye nti awo olibeera munnamukisa. Okugonda kuleeta empeera nga gwe mukisa. Tukyagenda mu maaso. Omugaso omulala, buli lw'obeera omuwulize, you grow as a Christian. Buli lw'ogonda ng'omukkiriza ng'omukristaayo, kikuleetera okukula mu bulamu buno obw'omwoyo, mu bulamu obw'ekikristaayo. Buli lw'ogondera ekigambo kya Katonda kitegeeza nti omaze okukula mu kigambo kya Katonda, omaze okukula mu bintu bya Katonda, omaze okukula mu kuweereza. Praise the Lord. So okugonda kuteetera okukula mu bulamu obw'ekikristaayo. Tukyagenda mu maaso. Buli lw'obeera omuwulize oba obedience save your life
from danger. Buli lwobeera omuwulize, buli lwogondera Katonda, kirokola obulamu bwo okuva mu kabi. Ebiseera ebisinga Katonda agenda n'atulabula n'agamba, mwana wange togendanga mu bwenzi. Kati buli lw'osukka ku kiragiro ekyo n'ogenda mu bwenzi, awo abasinga we basisinkanira endwadde ezimu. Lwaki? Kubanga oba osusse ku layini ya Katonda, oba osusse ku kiragiro kya Katonda. So kyava agamba nti buli lw'onoomugondera n'alokola obulamu bwo. Kati buli lw'owulira ekigambo kya Katonda, Katonda bw'agamba tonywa mwenge n'otagunywa, kitegeeza nti obulamu bwo bujja kuba bulungi nga bweyagaza. Katonda bw'anaakugamba nti toyendanga, tolina wojja kusisinkana siriimu. Ensonga kubanga ogondedde ekigambo kye. So ekigambo kya Katonda kirokola obulamu bwaffe okuva mu kabi. Tukyagenda mu maaso. Okugonda y'engabo etulokola okuva mu mizimu oba mu attack ez'emizimu. Buli lwe tugondera Katonda kitulokola okuva mu nkwe oba mu attack, mu bulumbaganyi bw'omulabe Sitaani. Bw'obanga oyagala kwekweka Sitaani, the hiding place oba ekkubo lyokka ery'oyinza okuyitamu okwekweka Sitaani oba emizimu kwe kuyita mu kugonda ng'ogondera ekigambo kya Katonda. Kuba Sitaani buli lw'anaakulumba kyasooka okukola, asooka kujja ku kigambo kya Katonda. Kati buli lwakujja ku kigambo kya Katonda n'akujja ku mazima, automatically kitegeeza nti aba akufunye, aba asobola kukufuula kikozesebwa kye era akukozesa nga bw'ayagala. Reason, toyina kikukuuma, toyina shield, toyina ngabeeyo, toyina kitala. So kakati buli lwogonda n'otambulira mu kigambo kya Katonda kigenda kulokola. Tukyagenda mu maaso. Buli lwogonda oba buli lwobeera nga buli lwogondera ekigambo kya Katonda, you get yourself prepared for heaven and the coming of our Lord Jesus Christ. Buli lwogondera ekigambo kya Katonda oba buli lwobeera omuwulize, kikuteekateeka, kiba kikuteekateekera okuyingira eggulu n'okujja kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Olwaleero njagala kusabira, tugenda kusabira mu kigambo kino, tubeere abawulize mu zino ennaku ez'oluvannyuma, tuve mu eyo enjogera emitima gyakaloba, wabula tubeere abaana ba Katonda abawulize. Then awo lwe tugenda kukula mu bulamu obw'omwoyo, we tugenda okufuna empeera ey'omukisa, we tugenda okufuna protection okuva eri attack z'omubi Sitaani. Buli lwe tunaabeera abawulize, obulamu bwaffe bugenda kubeera successful. Maliriza nkugamba nti gondera Katonda, gondera abazadde, gondera omusumba wo, gondera omusomesa wo akusomesa ku ssomero gwe ngamba, gondera bosi wo oyo akukozesa. Oyinza n'okubanga weekozesa naye manya nti era waliwo bosi oyo akusappulayinga, supply wo era naye abeera bosi wo. So mu bulamu buno ffenna waggulu waffe ffenna tuyina omuntu abaali waggulu waffe. So tuteekwa okubanga tuli bawulize mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Nkusabira olwaleero Katonda akujjuza omwoyo omutukuvu, Katonda akujjuza amagezi, Katonda akyuse omutima gwo, Katonda akyuse endowooza zo, osobole okugonda, then oyingire mu bisuubizo, oyingire mu mukisa gyo, oyingire mu magenda go mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Nsaba kaakano buli ekibadde kikusibye kikuveeko in the name of Jesus. Omwana Katonda omulamu, nkusabira olunaku olwaleero Katonda akusumulule, Katonda akusanyuse, Katonda akuwe emirembe, Katonda akuviireyo, Katonda akweyanjulire guno omwaka. Nkusabira nti guno omwaka we gugwerako Katonda ajja kuba akutadde ku level endala mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Nsigadde ndi Musumba Sunday Charles Katabaro okuva ku Full Gospel
International Church Nakivubo. Mukama abampeera omukisa tuddemu tusisinkane. Salt Media etaddewo omukisa eri ababuulizi